nze mundage sanya mu muwangure mwamanyu mu mundage mukarete nkawangure mwamanyu mundage je kamukagambe tukume yagambe agenda kuwangura mwamanyu mukarete kasanya mukarete totuburira gwesanya gwani bakuzarawa yo badokola muri mucyo kuvema temutumanyiramu tomanyira Kyagulanyi muveko limaze mu wavu oyinzo kwepakira ku Kyagulanyi nze nyizo mwogera ko kwanga zena muwe ekibina nego mwogere ko kigwa muve ku nsi namwe rufiga yani tombulira advising abicyoyo okuvuma nze nagamba tombulira nga furu figa era tasobola kwogera ku nzi tasobola nze namukozesako kumare banga deni nali mukama we nze mumanyi owulidde hati tombulira nze furu figa tombulira omanye babuukira bubuukizi bintu furu figa asoma ki babukira bubuukizi bintu bye basanze katarowooza ntoro kwako nakolera erinya furu figa erinya gyolina lya kuvuma beera n'eryo toyongera ko ddala abantu bajja kutegeera bulala gwe kye bakumanyiddeko kuvuma era Prime 7 bw'anaaba avuddeko simanyi gy'ogenda kuvumira okitegeera anti yani ono ng'anaamuwa ekifo kujja okuvuma era avume ebisembayo vuma ebisembayo ne pulezidenti wo naye tolina muntu gumulala gogenda okuvuma nze kale gezaako nvume nze nja kujja amanyo nga yiwe agezaako nze nzagandageze nedda niwulira ate gwabeera akolera wali manyiwo wali waggulu wali gwe mugamba nvuma alabe tasobola kunvuma nze tasobola nze kye kyewuunya tugume abo bennyini baagambanga nti Kyagulanyi tabakyalira kakati ate yabasisinkana atya ne bayogera anti byebyo vakubagasiya vakubantu bakole bye bakola bitali mu magezi tonza gano mwakola endagaano ate bali ba Olivia Rutaya bagivuddeko kakati gwe Olivia Rutaya kati ne bali n'endagaano gwo bataddewo gwe kalabalaba w'endagaano anti ye ng'omu ku bali mu ndagaano alumirirwa oli amugamba y'endagaano erimu biki tebanaba bitubuulira tibabitubuulire babyogere yabyogeresa nnyo oyo abyogeze tombuulira nze nobwemba nga n'obutakkaanya ne Kyagulanyi bubeera ku levo ndala naye tubeera ku bino bya kisiru naawe tanabyazanya naawe ali ne bafulufiga mukwano fulufiga yani tombulira advising abicyoyo okuvuma nze nagamba tombulira nga fulufiga era tasobola kwogera ku nzi tasobola nze namukozesaako kumara ebbanga ddene nali mukama we nze mumanyi owulidde hati tombulira nze fulufiga tombulira omanye babuukira bubuukizi bintu fulufiga asoma ki babukira bubuukizi bintu bye basanze katarowooza ntoro kwako nakolera erinya fulufiga erinya gyolina lya kuvuma beera n'eryo toyongerako ddala abantu bajja kutegeera bulala gwe kye bakumanyiddeko kuvuma era Prime 7 bw'anaaba avuddeko simanyi gy'ogenda kuvumira okitegeera anti yani ono ng'anaamuwa ekifo kujja okuvuma era avume ebisembayo vuma ebisembayo ne pulezidenti wo naye tolina muntu gumulala gogenda okuvuma nze kale gezaako nvume nze nja kujja amanyo nga yiwe agezaako nze nzagandageze nedda niwulira ate gwabeera akolera wali manyiwo wali waggulu wali gwe mugamba nvuma alabe tasobola kunvuma nze tasobola nzo si bwe butono mbunyiwa bwonna ne mbujjamu nzo saagana tugume gwe kakati tugume tuveewaawo ndowooza kubanga ensonga ogiyemu amazu ne Kyagulanyi bamuleke bave ku Kyagulanyi bayida we no bamuleke no nzo kankubule kati Kyagulanyi ate namuvaako sikyasobola kumwogerako kigambo kibi kubanga Kyagulanyi aziza musango ki musajja wattu naye munabyabufuzi anoonya kubaawo anoonya kubeezaawo mbeera z'abaana be ne famire ye kati yaziza musango ki lwaki mumwogerako buli kaseera ne mumuteeka mumufudde emboozi lwaki kabe ne Museveni ze sivumangako Museveni ebbanga lyemaze kubanga Museveni naye munabyabufuzi anoonya kubeezaawo famire ye n'abantu be n'ekibiina kye ffenna tulwanira okubeezaawo ebintu ebyo nze tugume kindwanya kubanga abaana bange tebali bulungi kubanga sisobola oba kitegeera naye nange bwe naabeera obulungi nange nja kusobola okulabirira famire yange so nze sisaagala kuvuma muntu nze era Robert Kyagulanyi Ssentamu ow'ekitiibwa nkuwa ekitiibwa I salute you ebbanga ly'omaze ttono nnyo okoze ekyamaanyi saba okuwakanya Prime 7 n'obeera owokubiri tobeera mwangu kiba kintu kyamaanyi yes n'omala n'abasajja bataagaliza bampuuga baani bano n'omala nabo ebbanga myaka emeka ng'okyali kuba pulezidenti bwa NUP mu ngeri yonna gy'obaddeko oba owegamnyizaako obaaki saba toba mwangu naawe obeera musajja so I have to salute you and thank you for being so firm
n'okulaba ng'ensonga osobola okuzitwala mu maaso ebintu ebimu lwakuba nti bambi omaze n'obigira ndowooza ne bakunafuya bano n'onafuwamu naye ng'ekyamazima genda mu maaso okola ebibyo naawe okola ebibyo ebikusanyusa kola ebibyo ebikusanyusa nobwona okola ebirungi ebifaanana bitya abantu bagenda kusiima ze byenkoze Mengo tobiraba naye bamaliriza bakoze bati bamaliriza bampadde ekiwandiiko kya mikono 6 nga bagala kuntwala mu kooti naye nga nze ndwanira ensonga za Katikkiro nze ndwanira ensonga za Buganda naye bamaliriza bankoze batya tebampanga yadde munnyo gutwala ewange nti bagufumbise ewange yadde n'amazzi ge bakola olwendo sinywangako yadde ecupa y'amazzi wekitegeera sinywangako ku lwendo akenge engule era agenda okugwa nga sinyweddeeko yadde ecupa yadde emu akati oŋŋamba ki kati nze munveeko muleke Kyagulanyi akole ebibye byakola ebimusanyusa wama mukuromi wange kola bikusanyusa kati ndi wamu naawe nze ndi wamu ne Kyagulanyi kati ate bayidawo nga budde tebulwa mugenda kundaba nga nine Kyagulanyi ku stage very soon mugenda kundaba nga nine Kyagulanyi honorable Kyagulanyi center mu ate tulyoke tukikwata ate tubayiribye wo tuyita bakusaaga muwande muve ku ebyo nammwe mudda mukola ebintu mulowooza ffe tuli fensi twagikoowa eno twabakoowa kiki tuguma tubakolere ki nzize wali ne kusanga nga oyogera ku bijanjalo babifumbise 15 nze kakati bwogula ebijanjalo bifumbisa sente meka bijanjalo mumanyi bye tulya fukota mumanyi bye tulya mmwe mumanyi kye tulya fe abawejere bwogula muwogo weetaaga amanda ga sente meka okufumba muwogo nga hommeka bwogula ebijanjalo bwe babiteeka mu panado bijja ne panado mulungi ebijanjalo biteeka mu panado okujja nze kamba buli mwe tuveeko tufe tuli mu mbeera mbi Matiya tuli mu mbeera abantu bali mu mbeera mbi okitegeera mu ngeri gy'okwogera mu mbeera eri mu bantu muli ku Kyagulanyi mumwagaza ki mumuleke ali magere mumuleke oba yafuna kasente kakafune fena tunoonya sente tunoonya ki gwonoonya ki Matiya tunoonya sente oba yafuna chansi ye yakuba diiru ye neeyitamu naawe okuba eyiyo gyabaako gy'opulaninga nze sikyalina buzibu naawe era tugenda kusinkana tombuulira nze tombuulira basanya tombuulira bantu abo nze tombuulira bagasiya tobaako gombuulira tombuulira abantu bali mu kubonaabona ng'oleeta ebintu ebitali mu magezi nga n'ebijanjalo tasobola bigula kati obigula ki obiguze eki bw'omala obigula tolina okugula ez'amaanyi ez'amaanyi zokka zisinga eziwaguza ebijanjalo olina ebifumba ne bijja ngomanyi abantu babona nkugambye ebijanjalo okujja oteekwa ng'olina kisula bw'otaba na kisula olina okubeera ne panado naye ng'ate n'okujja okutuuka okujja sente z'oteekamu zisinga ate by'obiguze ate oyinza birya byokka weetaaga muwogo oba weetaaga amatooke omanyi amatooke begagagula ag'olukumi ndowooza gali 3 kakati bw'oba olina abaana 6 weetaaga amatooke ameka kakati ozijjewa nze nazze wano ku makya ewaka wange onsanze wano ewaka wange tewaliyo yadde kagaati kati abaana bange basiibiridde yembeera omuwajjere gy'abeeramu naye nga twasoma mwena twabasinga okusoma mwenna muleete ebitabo byammwe mubireete wano mubiteeke wano tubalage empapula zaffe mutuwe n'ebigezo tubikole nze nabagamba bonna bali eyo bonna bali mu gavumenti bwe bamugamba mwe musinga okusoma muleete ebitabo byammwe tubiteeke awo n'empapula infact next week ngenda kujja n'empapula zange zonna ngenda kujja nazo saagala abantu kutumanyiira ffe twasoma ebintu ne tubisoma ne tubimala nze by 2010 2010 na masters degree kati nkola ki myaka 14 sina mulimu nkola ki mutumanyiira bumanyiizi muleeta baminisita balina diploma nga ffe tulina degree 3 kati batusinza ki bwe mwagala tudisikasinge nabo ensonga tujje wano KMS media tudisikasinge nabo ffe ensonga ezaffe za njawulo tubayivu tuli bategeevu tumanye ensonga eziruma abantu lwaki mutuleetako olugezigezi temutumanyiira nammwe mugende mukole ebyammwe nze mbabuulira nze ondeetawo ne Peter Ogwanga alina diploma mushosho simanyi biki wali gye yajja wano Makere mushosho whatever ondeete naye ogambe nti nze nkole concept paper naye nze tugume nsobola okukola concept paper naye ne si minisita tavuga mmotoka tebamuvuga mmotoka ennene bwe ziti nakibyo nabo ne bamuwa hati mulimo okutumanyiira muwa abantu bamwe mwagala naye 2026 mukomaawo twagala kujja mbuyinza tuteeka okuteekateeka eggwanga lyaffe we must clean our country ensi edobonka tuteeka okutereeza ensi yaffe nga tulina Kyagulanyi tulina Dr. Besigye tulina abalala mulimo okutumanyiira kutandika kwogera ebitali mu basanya temutumanyiira nze mundage essanya muwangulemu amanyu mumundage mukaleete nkawangulemu amanyu mundage gye mukagambe tugume yagambe agenda kuwangulamu amanyu mukaleete kasanya mukaleete totubuulira gwesanya gwani bakuzaalawa yo badde okola mulimu kyokuva temutumanyiiramu
tomanyira Kyagulanyi muveeko limaze muwavu oyinza okwepakira ku Kyagulanyi nze nyizo mwogerako kubanga ze namuwa ekibiina naye gwe omwogereko okigwa muve ku nsi nammwe oli ali futu soja tobolera futu soja ofutu soja linga mugundi yani mu kibiina kyani tugume ne process yo gabamu emirimu nayo nze tombula ate erirudda wakati mu Uganda muno babawa emirimu bye bagisoma mbuulira bye bagisoma akati awo tetugenda kuddamu ebyo buli agwa mu kibiina n'alemu okuyitamu nga muwa omulimu buli agwa n'alemu okubeera member parliament nga muwa omulimu bakasule bona bajudde mu government bandi bona bali mu government nefe kakati bulowooza tugenda kubeerawo mpaka ddi myaka nanga tulinze mutereze gwanga muganya ate n'emirimu temugituwadde katugenda kujegabira nze tugume ndi ku mwanjo nze ndi ku mwanjo era Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu bw'abeera president oba Dr. Besigye nze ndi ku mwanjo toyinza kunzanyisa gwe mulowooza munigenda kutunyiga mpaka ddi myaka ana mutunyize gwe myaka ana togula yadde chupa y'amazzi buli kimu kyonna bakikugulira gavumenti ye kyokka akasolo nze nkasasula nze atalina mulimu nze nsonda akasolo okiraba myaka ana ne kakati otugamba otwongera myaka emirala 5 tuba basiru Museveni genda owummule twagala kusaba n'obuwombeefu genda owummule genda waka owummule tujja kusonyiwa ebisobyo byonna byewakola abantu basobya naye va ku ggwanga Uganda liveeko tuviire ku ggwanga genda otereere okimanyi nti abantu batuuse n'okulowooza nti State House kati ya Museveni n'abaana bayinza okulowooza okugisikira abantu bakyamanyi nti State House ya gavumenti obeeramu bwezi nga president abaana bakulidde omwo oli omwana wezze emyaka 5 kati general mu magye yakulira amagye alowooza State House ya Museveni no vaamu naawe genda owummule wumula byokoze bikozesewo Mr. President tukwebaza byonna byokoze n'ebiganye kati biganye tutere ekintu tutere gwanga liveeko babo otaliveeko tugenda kwera abamata ogenda kututa omusaayi gwaffe gubeere kuggwe ate naawe togenda kubeera na mirembe nga ffe tufudde olwo tunawo n'obeera n'emirembe tosobola so weetereeze Mr. President eggwanga lite twesotinge leeta omuntu omulala NRM erina abantu bangi Batodwongo webali Bakasule Lumumba webali Barugunda webali bamama Mbabazi webali n'abalala bonna ne mutabaniwo naye waali muleete twabike naye nereka naawe okutulemerako tufiirako bufiizi leka naawe genda owummule Mr. President mwami Museveni genda owummule wuumula totuleetera bizibu ogenda kututa omusaayi gwaffe gubeere kuggwe nze kubuulira abantu batulaba wano nze ndi Munyankole muno nva ntungamo eruhama wali mukyala oyo abadde akiikirira n'obwogenda okumula ogenda kubeera Ruhama nkimanyi wali enjabuliza ogenda okuzimba obeera osala nange nze nange nkomaawo ekabuhome bwati naawe ogenda kusalawo okudde eno wewagula nange wendi awo genda owummule tewali agenda kukwatako tugenda kukola endagaano ekuwa obuyinza okubeerawo ne FC tugenda kulekera SFC egenda okusigala nga ekukuuma n'emmotoka ezikutambuza ekyo tokyeraliikirira naye byeggwanga byesonyiwe Uganda girekeraawo tutuze ekiseera naffe kubaako kye tukola nze sina kyenyambye bantu bange simply because ogamba tosobola kumpa mulimu ndi wa opposition ebbanga lyemaze lyonna siyambye kitange afudde nga yali mujasi nga mwarwana mwenna yeugwa amutwala mu nsiko tona kyomuyambye afudde nga sina kyemukoledde ng'olwokugamba nti nze ndi opposition jjajja afudde sina kyemukoledde baganda bange sina kye naabakoledde mpezze emyaka 5 sina kye naakoze ku lw'okugamba nti nze ndi opposition tonegenda kumpa ekyokukola bonna baminisita bo mbasinga okusoma njagala muleete ebitabo wano oba mumpe ekigezo nkikole nabo ndi wano 2010 nali maze okufuna masters degree mwanemesa okukola naye nina okuweereza nange ku ggwanga lyange hati gwe kiki kyonoonya vaawo tubeeko kye tukola naffe tubeeko bye tuyamba tulina abantu bangi nze ekyalo kyange ky'emijera kasookanga akatinda akaliwo ke baakola mu 1924 ng'abazungu be batugamba kiki otugamba President Museveni kanyambe nange ku kitundu kyange nange mbereko minister nange nkole olutindo olugenda ewange olutindo olugenda emijera nange nteekayo amasanyalaze nteekayo amazzi amayonjo gwe ebiwo nga wabiteekayo lwakitula kubanga naawe olina kyoli lwaki olowooza nti ffe tetulina kye tusobola kukola sajja ffenna nituuka ku myaka egisembayo nga tutulina kye twakoze mu ggwanga lyaffe nga tuli active nakukola ki President Museveni nakukola ki
mukyala wona mukola ki Janet njagala mutubuulire ye amakaga Andrea gakyalo omugenzi Swenkuru wange yakukola ki njagala ombulire ki yakukola oba kitange yalwana naawe mu nsiko yakukola ki olyoka tukole bwe tuti nempeze emyaka 5 nga nadiguri 3 nga sina kyenkola myaka 5 no myaka 5 gempeza kati nga nadiguri 210 nensoma n'amateeka nengamara na diplomas mukaaga okitegeera nenga sina kyensobola kukola mu ggwanga lino nga tosobola kugamba tugume genda okole kino obeezeewo waakira abantu abakuyambye tumala kusaba bonna bawadde basaba kakati mutuviire mugende mutuviire nva jova gye bakuzaala yennyini gyemba ate tufunyeemu ki nze nfunyeemu ki nze tugume nze nakamala ne myaka 38 nfunyeemu ki wano Bwakabaka bwa Buganda Abaganda bebandabiridde Abaganda bebampadde ekyokulya n'okusoma nsomedde wano buli kimu kyonna ate gwe tufunyeemu ki ate nabo mu ngeri gy'okugamba nti atuguma otulwaniridde oli naffe nga bwe twakukuza katugira tugende naawe mu maaso ate banteekako ekiwandiiko kya 16 akati ffe tugenda kulagawo tunabeerawo mu bintu by'okubanga buli kaseera fena twezoba buli muntu yenna munveeko namu bamukwata ne bamujja Kenya gwe nga munnamateeka ekyo kikkirizibwa tekikirizibwa bamukwata naki ye musango kyogwa n'omusango ali mu nsi endala kakati bw'aba n'omusango mu nsi endala ekisooka nedda bw'oba n'omusango ng'oli mu nsi yo n'odduka gwe bayita fugitive n'odduka mu nsi endala n'ogenda mu nsi endala bw'otuuka mu nsi endala gavumenti yo esobola okukusaba nga bw'ebanga egavumenti eyo erina endagaano ne gavumenti eri gye bayita treaty extradition treaty akati nesaba n'omuntu oyo n'akwatibwa n'atwalibwa mu mbuga z'amateeka eyita mu embassy yaayo kati ambassador oba defense attaché n'akola application mu kooti mu nsi eyo application eyo ne bagiwulira ne banoonya omuntu oyo ne bamukwata ne bayisa kye bayita extradition order minister alina okugisayininga owensi eyo omuntu oyo ne basobola okumuza naye singa ekintu ekyo tekikolebwa omuntu oyo n'akwatibwa nga Dr. Besigye yakwatiddwa kiba kikyamu era bwe kituusa ekiseera musobola okuwaabira ensi eyo mu mateeka g'ensi yonna oba musobola okuwaabira gavumenti eyo yonna oba gavumenti eyo esobola okuwaabira abo bennyini bekikwatibwako abali mu security n'ebitongole ebirala so Dr. Besigye tazanga musango mu Uganda tewali musango gwali gwawaabirwa mu Uganda ogumufuula fugitive teguliiwo ekyokubiri Dr. Besigye bamukwatira mu ggwanga lya Kenya yali talina kintu kyonna yali talina mundu yali talina ki naye bo bagamba nti bamukwata n'emundu bwe baba bamukwata n'emundu emundu eba ya Kenya akawaayira kookuna akakwata ku mateeka agafuga ebyokulwanyisa mu Kenya kagamba singa omuntu akwatibwa ng'alina ekyokulwanyisa mu bukyamu amateeka ga Kenya gali mutwala mu mbuga z'amateeka abitebye era basobola okumusiba emyaka emeka 5 akati Kenya teyakikola kati mwokumuleeta wano bintu byakuzannyamu era kano ka firimu bya bufuzi baagala bamubonyaabonye kubanga bamutya kubanga research yakakolebwa egamba nti ebitunda singa Dr. Besigye abadde yeesimbyewo yandifunye ebitundu 63 ku buli 100 kuwangula akalulu wano mu Uganda wano mu Uganda wano singa yeesimbyewo naba nga abadde wakulondebwa abadde agenda kufuna ebitundu 63 buli 100 no kati nze nkubuulira omanyi Prime 7 bw'amanya nti omuntu wamanya asobola omuwangula tamuleka wakira muteekako ebisango byonna byayagala era kyovola kusooka amuteekako musango ogwa rape ne defilement oba ogujjukira nga baga nti yarepinga kyakuwa namudefiringa naye musango bwe yaguwangula Dr. Besigye neyesimbawo yawangula President Museveni naye akalulu ne bakabba kiri on record yamuwangula akalulu bakabba yerangirira yengeke nyinyi n'akalulu bakabba so kati ebintu ebigenda mu maaso mu kaseera kano bikulaga nti Prime 7 yatidde olwa report eyo era alina okulaba nti Dr. Besigye amutulugunya ne Dr. Besigye mukomera ajja kuvaayo atalina musango guli awo bajja mufunira be then ajje ng'awoza mpola mpola we tunatuukira 26 nga bagugobye kati kiki ekimuleetera ate mu kkooti y'amagye nga retired serving military officer anti ebyo byonna bye tubabuuza mwe bannamawulire kubanga tekikirizibwa yawumula amagye n'abanga kati ali civilian
naye ng'eteeka erifuga amagye ligamba nti buli awummudde amagye asigala nga veteran. So veteran is an officer of UPDF. Only is just awaiting deployment. Nti basobola okudeployinga nobwoba oli mumbeera singa bakwetaaga bakwita. So much as Dr. Besigye is civilian, but is more of a military officer than a civilian. Okay. So asobola nabyo asobola okukola mu magye bisinga ate biri mu civilian. Okay. So kutwala mu kooti y'amagye bwe kibanga singa kituufu bamukute n'emmundu ekyandibadde kisoboka, naye ate kisooka mu magye bw'owummula ku ddaala lya Kano obeera entitled okubeera n'emmundu. Kati emmundu ya Dr. Besigye eruddawo. Kakati misango gimu gye bamuvunaana okusangibwa ne pisto mu bumenyi bw'amateeka. Anti kakati ye bajja kunnyonnyola kubanga omanyi basobola okuteekako omusango n'omala ekiseera ng'owoza omusango naye ng'ekyamaze omusango ogenda guwangula. Okimanyi ekyo? Kisoboka nga bakuteekako omusango ne bamanya nti ojja guwangula naye nga batwala ekiseera nga bakyakusibye. Tugenda ku nkolagana ya Uganda ne Kenya esigalawa oluvannyuma lwa bino byonna. Ate Ruto abirinako gundi ebyo, Ruto yagenda mu maaso. Ruto yafuuka wa Kibogwe is just a weak leader. Dr. William Ruto, the president of Kenya, is so weak to the extent that he cannot even keep the boundaries of his country. Everybody goes and picks whoever he wants and takes away. Yeah. Is that still a country? It is not a country at all. So Dr. Ruto is just a dictator in making. He's a friend to dictator Museveni. He's also trying to make himself a dictator by just behaving in such a way. So you can be a dictator. He's a dictator already. No, he is already a dictator. What is he doing? What is he doing? Because how can somebody go, in the first place they took 36 people whom they got from Kenya without authority. Yeah. Recently they got Dr. Kizza Besigye. So where do you think Kenya is going? It has no security. Museveni, whatever he wants to do, he just flies off and goes to Kenya and picks. If he wants to pick a military whatever, he goes and picks. Kenya so is a district of Uganda now. It is even not a district. It is just like a town like Jinja. You drive wherever you want to go and pick. So Dr. Ruto... No, I'm telling you, Dr. Ruto and his administration, they are just all kneeling before President Museveni. You know, they have a fear. Nchino nchusiza kudamu ruzungu wanga njagala katambika. You know, you remember when General Muhoozi said that he can capture Kenya within 3 days. This was during Ruto's time. So when President Museveni helped Ruto to win elections by teaching him how to rig elections, Ruto Bambi is in fear. He's teaching him to he's in fear, very much in fear. So he fears Museveni so much to the extent that he has handed over the whole Kenya to dictator Museveni. So President Museveni is now the president of Uganda as well as the president of Kenya. Ruto is nothing. What can he do? What can he do? No, Dr. Ruto, what can you do? You are just there, you know. Yes, you hold the office of the president of Kenya, but there is nothing. Whoever wants to come and pick, any person comes and picks. Yes, you are doing nothing. Not only even that. Do you know that there are many people who have died, Ugandans have died in Kenya? Not only Ugandans, but also other people from other countries. So like Ruto is just a religious man who was supposed to be at least a pastor in a certain church in his home area, but not the president. So he got the presidency by chance. Hey. I just pray for him whether he finishes this term. I don't know whether he will get another term. No, he will not. He has made Kenya so vulnerable and so weak to the extent that even Ugandans now think that Nairobi is part of Jinja. So Kenya is another country. No, it is not. Country. It is not. If Kenya was another country, they wouldn't have gone and picked Dr. Besigye like that from the hotel. They have also picked many people from other countries. From other countries. So Kenya is just as weak as it is, including the Inspector General of Police of Kenya is as weak as he is supposed to be. The Director of External Security is also like that. So they are all reporting direct to President Museveni. We thank you for giving us the whole country, together with the highlands, together with the towns of Nakuru, the towns of Kisumu, Nairobi, and Mombasa. So we thank you for having handed over Kenya to us, and we shall rule you by remote in that way. No. Kenya is another country. No, it is not. It is not. That one and I'm telling you. That one you're talking about caused the problem to Njuchi. Which Njuchi was editor
at Shariati. That was the story that President Museveni visited 40 district of Uganda. That was Rwanda by that time. Yes. He was picked. Now Kenya. And after Kenya is not even a district, because a district you first seek for permission from DISO. And the chairman LC5. You cannot just pick anybody from there. But in Kenya you can just pick. So it is not even a district. It is a town. It is a small land that has been annexed to Uganda. So it is a small town where anybody who wants can go and pick and take. So we thank you for handing over Kenya to us, and we shall proceed like that as you really want it. I was going to talk about the relationship between Uganda and Kenya. There is no relationship. Which relationship as now? Countries. No. Uganda and Kenya have many things in common. Like they are in East African community. Maybe they have laws and whatever that can allow Uganda to pick Dr. Besigye from Kenya and brought to Uganda, then taken to military court. No, the extradition treaty which is there, even the military treaty that was signed, MOU that was signed, you can, arrest a person who is a hostile to another country, but you don't extradite. Extradition is something quite different. It is an international word, it is an international term, which means taking somebody from another country, returning that person to his or her original country of birth. And it has to go through a certain process, which was not followed. So as such, there is no treaty that is allowing Uganda or is allowing Kenya to extradite anybody without following the legal procedure, which is embedded in the international law. So this is just a weakness of Ruto, who cannot talk, who cannot say anything. But Ruto is a powerful leader. He's not. Let him talk. Has he talked anything? How can they arrest such a person and they just abduct and they take away? And even he went with even a helicopter and picked him and brought him back to Uganda, and you haven't even issued a statement. You have ended up doing what you wanted. That is it. The good thing, you got a woman from Uganda. You can come and stay here. You can come and stay here. When you leave Kenya, you will come and stay in Uganda, because nobody will chase you away. You have played a very great role for the dictatorial regime to continue. So which else do we want from you? Ruto's wife is a Ugandan. He has got another one. He has two. He has got a second one. Even born again. You leave that one. Leave that one. You can be born again and you have as many as possible. That one, it has no problem. How many Bujingo is having now? Is he not a born again? One. No, but how about the other one? Which one? Is he not a wife? Is she not a wife? Which one? They divorced. Who told you? Is there any court order that they divorced? They are still wives and husbands, and they are still together. Legally, they are still together. And this one has got another one. That one is accepted. No, how about Bishop Chiganda? Bishop Chiganda has one. What about the other one? What happened to the other one? The other one? Just wait. But is it a matter of going? Things that happened. No, is it a matter of going and you get another one? There are very many. What is the wife of Pastor Chiwewesi? The other one, Sasha. What is she? What is she? What will you say? I'm not now. Things happened. No, you see, let me tell you. Let me tell you. Tugume decided to go. Until recent, Tugume, I am a vulnerable person. I even don't have any income. But I've managed to maintain my wife for the last 20 years. How have I done so? Marriage is being patient. Marriage is listening to each other. Marriage is, being, firm in whichever you are doing. You have to pray to God in order to maintain your family. But if you can't do that, are you still a pastor? You are not. So you leave that issue of the pastorism, born again and the rest of the thing. Now, other politicians from PFF, Katonga, we are also arrested yesterday. And arraigned before court. Before court. Yes, they are arraigned before court. Connected to Dr. Besigye's case. Yes. No, they wanted to take actually it is a petition to Kenya Embassy.
and they were stopped and arrested, taken to court, charged and released on 200,000 non-cash bail. They are released. But you know, I don't know how Uganda is operating. I think it is operating politically. So there is no... Yes, ndowooza Uganda manyi n'Oluganda lutuuka ne lukwerabira abantu balukwerabiza bwe batandika okuwandiikira ebiwandiiko baali bakuntu ate ba Buganda ne bakuwandiikira mu Luzungu owulira nga n'Oluganda batandise okulukwerabiza ati naye ekyamazima ekyokukwata bagundi bakutte babwereere lwaki baleka ne batwala ekipapula baleke batwala ekipapula kituukeyo petition etegerekeke eggwanga lya Kenya libeeko kyeryanukula naye kati n'okwata Ssemujjunganda ne bane obatadde mu kooti obacharginze emisango nga janguwa emisango gy'abalala nga tejanguwa okwacibwa kw'amasiro tetufunanga report okufa kwa Brigade tufunanga report Kayiira yafa no report gundi yafa gundi Kirumira gundi yafa Kaweesi tuwali report n'abalala bonna abafudde abasiraamu bonna abafudde lwaki report y'abano yeyanguwa okulaba nti obatwala mu kooti n'obacharging so tujja kulowooza nti mulimu poliisi ekolera gavumenti ekolera dictator ate eyo nayo tujja gihandolinga mulimu bakaada abakolera dictator ne ba RSA resident state attorneys bo tebasoma fayiro basanctioninga busanctioninga ekikyamu ennyo kyovula gundi yavumye gundi atukulira ffe ba lawyers yavumye naga yavumye Abodo mwamugobye mpulira nti mwamugobye tewali asobola mugoba ebyo byonna bya bulimba bya kisiru naawe Ssemakadde yeeyitaki tebya kisiru naawe omugobera wa muteeka ki tonawo osobera mugobera bave mu ebyo y'omugoba bw'omugoba tugume ngajja owulidde ate nze ndi mubi nnyo okusinga Ssemakadde kakati ngodda mu ebyo nze mbawangulamu n'amanyo bw'ojja nze mu ofisi yange nga nze Abodo katono nkwatagane naye twali mu kooti Entebbe naagala okugira omusango nali mujeemu amanyi oyo Abodo oyo DPP nali mujeemu amanyi oyo yali mulamuzi ng'akyali Entebbe mubuuzi era nze tutulabagana maaso ku maaso era nze bw'alifuna omusango gwange ndowooza ali nsindika luzira nga siise na mu kooti bantu bakola ebintu ebitaliyo namwe twakoowa ffe bootulaba wano mutereeze gwanga abantu babawa emirimu mutereeze gwanga mukolere abantu ati gwova Karamoja omanyi Karamoja ekiriyo mu ngeri gy'okujja n'ogamba kantereeze gwanga ntereeze oli naawe mu kubonyabonya banansi tukolere ki tukolere ki bafanjala basiba wano nga basabiriza ng'ofuuse DPP mu ngeri gy'ogamba tugire tulaba abantu abalala tubakonvinsinge bayise teeka kati wandibadde ogenda wagundi ono n'omugamba wa Ssemakadde n'omugamba mukonvinsinge ba lawyers bateekeyo petition tulabe nti abaana baleme okubonaabonera ku nguudo abaana ba Karamoja bafa naawe oli mu bintu ebitaliimu ebyo nga tukwegayirira lw'okuba oli DPP gwasoose kubeera DPP ba DPP bameka babaddewo how many DPPs have been there? They have come, they have gone. You will also go. Don't become a problem to everybody. Abodo, no, I'm telling you, Abodo is a lawyer like other lawyers. Don't become a problem to everybody. Look at the cases first. Why is it that political cases are sanctioned very fast than other cases? The other cases, people are raped. What? Women are raped. Women are defiled. What? But you are not even sanctioning those cases. You are sanctioning the ones for the political cases and whatever, which you have even not read through. You first sanction those cases and look at those files properly. But you are just sanctioning cases because you are DPP. Are you the first DPP? Other DPPs are coming. Don't become a problem to us. We are telling you, even if you fight now, you are fighting Ssemakadde. You will fight Council Ssemakadde. He will go, but he will also have to go. You will never remain there in that office. Don't just be there at Workers' House 14th, whatever floor, and you behave as if Uganda is ending tomorrow. No. You need to know that Uganda is for everybody. Mutwalize muri namwe. Oba tukome wano. Abantu befuula bataliimu. Kakati gwe kiwanuka. Oli wano, oli ku bantu b'okujjira. Balina golo dinete bamufunamu. Bamufunamu. Omanye embeera eri Karamoja. Abaana bali ku nguudo wano. Twaliteeka lyasobola okugamba nti katutegeke lino wabula buli gundi eya politicians bwereja boni nga bayisa buyisi mukwate mutwale mukomera. Tasobola nagamba nti fayiro eno ebulamu kino ebulamu kino ebulamu kino. Kati which kind of an office is that? Babakada abo. Yene enviri yazisalako ku mutwe. You can't behave like that to Ugandans. You cut the hair, the whole hair, the woman. No, you can't behave like that. Ugandans need people who are standing strong. You are the deep people of this country. Don't behave as if the country belongs to only you. No, this country is for everybody.
You come and arrest me and sanction the file. You can even sanction it without even registering any case at police. You can do that. Fetwako. Wona bado siziro kubera ngo tatukomye ono lero tujja tandikira onako. Mbale ne Gideon tugume omuwejjere akuume atakumira mpeera.